twagala tulabe. Mwogera nnyo ke tulabe ku bikolwa. Omubaka atanna sayininga lupapulo olwo. Temumuzza. Ensi teyina malwaliro, ensi teyina masomero, ensi eri bubi, emirimu giweddewo, mutupiika omusolo bwe mwegabanya ssente, mwe abaana bammwe babeere bulungi, ffe tubeere mmomboze. Tubeere mmomboze. Mpuga ki kyotalina ku bugagga bw'otuddeko? Greed butasiima na mululu. Mululu tukuwe ssente nga tukwebazaaki? Newe muba mwaziisa. Mpuga tumwebazaaki? Kuba leader of opposition. Abasawo tubaweeki? What about doctors? What about doctors? Abakwatiddwa obulamu bw'ensi. Bo tunaabawa mmeka? Temujja kutumanyiira. Lino eggwanga lyaffe. Muzannye nnyo obubadde. Mwetwala nti mwabategeere nnyo. Luya loizo defendinga ku ekonomi eno. Abantu bakeera ku makya ne bakola ne mubajjako emisolo. Mu ddwaliro tewali ddagala, enguudo mbi, amasomero gakwasa ennaku. Leader of opposition ye yeewadde ebitaano ne mugabana billions bakamisona. Mwaka akamisoninga ku luno temujja bikamisoningayo. Kamisona wa parliament. What about doctors? Abasomesa botu baweji. Abasomesa bisera bye maso bye gwanga limu. Omusomesa natuko okusomesa. Mwo busente botono. Abana b'ensi ne bagwa future nefu. Biri wali betudde mu busuuti. Nze munda banze. Nze sijjabe si byammwe. Ba MOP wa opposition mutegere gwanga lino si byammwe. Siria mwe. Nse bona abona. Nse gwao. Boroza abategere nyo. Nyo cheta agomano motoku chidaba. Tichichamu. Cheta agisa omuntu ategera. Okuteka kugalubindi okulaba tichichamu. It's bad. You can't give yourself billions of money. You can't. Whatever reason you have. You can't. With such economy. Doctors don't even have gloves in hospitals. You are taking 500 million service award? Which service? Which service? Which service, sir? Service, chi? Banda masaka. Masaka eriburonji. Mpuga masaka eriburonji. Masaka terekedua. Masako hizo jigira gedanya kuguru. Nalie guru. Nganyenzo kulaba jenosale. Guru enengu do masakezi ina. Masako hizo jigira gedanya kumbalala. Banda masaka. Obakule dechibo mpuga. Mububibu mubayita. Banda masaka. Bakujagulize kwe. Mububibu. Oyagala kula mkulu. Banda masaka bajaguze. Tebaja kujaguza nawe mpuga. Banda masaka siwasiru. Bulijo nga tubayita. Ampuga. Banama saka bulijo nga tubayita. Bakujagulizeko mububi. Kwata sento zizeyu. Kwata sente ze gwanga muzizeyu baka mishono. Temunja kutusiri wali lako. Haine muteka moru gezigezi ronji. Kusama mpuga fawa kubuze sente za fefeba sirwe. Kwa mutu seme okulevo kumanyiru mna Uganda womo soro. Eyo parlamenti hizo bila ungo na Uganda taliu. Nemuja kumativi, nemuna goru gezi, nemuna genzungu. Tetuagara nzungu zamu. Mbo, bajaba tuwaranga bata tegera. Nyo. Mpuga totubulira. Tuine naku, tuine obulumi. Kegwanga chemulikoze. Tuine obulumi. Kama na baba ntubali mawanga gaba walabu. Babo na abona. Olokuwa ensi mujimazeo. Yejitu chafuka chani aliamu. Kuliamu buline mulekao. Habana bamwe basome, balibweru basoma. Habana bafuke mmomboze. Na ye katondo notari yanguzi.
Impuga ketu kwa atobu inza tulibasiba. Impuga tuja kwa atobu inza. Sente ye chibi eba ya chibi. Nebo jigula mochi. Nemuli imbe si. Opposition. Oye oye, Tamale Mirundi Junior. Mwagizi nyo, owa government yeri mbuyinza. Elaji kutila kadingi ya kugamanti. Tewali aji singa, wabula, chikute kunsonga yokuli enguzi. Egenda maso mkwanga Uganda. Abakulu webega banyizobu, akawumbi ya kamu nobu kadoru sanvu. Gagamanti nsimbi ezo mwaga na kuzizayo. Bana Uganda bagenda kubacha wabula mbuabubu na. Bachawe na abana bamwe. Nganewe wala bawemu yise, babula kocha omuliro. Senta ya chibi. Esigala senta ya chibi. Tamale Mirundi ababuli tenti. Singa government inachuka. Mujja kulo ya munyu wa mazi. Echangu chibi ila chakuza yon simbi olwa lero. No kiri ya linge chifana nchomba. Antune mama nyanti ya kule nsobi. Na iya jitegira na yene nya. Amugamba we munga ina maso no kweka angabiriza. Chigenda balondola. Na abana bamwe. Bajja kubona abona mu Uganda empya. Jonga tubajita. Bakujagulizeko mu bubbi. Kwata sente ozizeyo. Kwata sente ze gwanga muzizeyo bakamishana. Temujja kutusiriwalirako. Haine muteka mu rugezigezi rungi. Kusaba mpuga fala kubuze sente za fefe basirwe. Kwa mtu semeye kulevo kumanyiro mu Uganda awo musoro. Eyo parliament ezo bera ngono ya Uganda taliwo. Nemuja kumativi, nemuna goru gezi, nemuna genzungu. Tetuagara nzungu zamu. Mbo, bajabatu walanga bata tegera. Nyo. Mpuga totubulira. Tuine naku, tuino obulumi. Kegwanga chemuli koze. Tuino obulumi. Kama na baba antubali mawanga gaba walabu. Babo na abona. Olokuwe nsimu jimazeu. Yejitu chafuka chani aliamu. Kulia mubu line mulekawo. Abana bamwe basome bali bweru basoma. Abana bafuke mmomboze. Na ye katondo notari yanguzi. Impuga ketu kwa atobu inza tulibasiba. Impuga tuja kwa atobu inza. Sente ye chibi eba ya chibi. Nebo jigula mochi. Nemuli imbe si. Opposition. We feel bad. Kungeri jemu kwa zea semu. Aba vubu katiba ina mirimo. Baba ina mbira gala. Bakulichi. Kwa ni parliament inoko teke na teke reguanga. Ya fuka ya babi. Daniel Fives. Babi bate mate mabuli. Yomuna akwata chakote. Nebaduka. Nchane bako juliza Museveni. Buli omutu jatunulire bikolwari. Chechisera buli mubaka wa opposition. Tukulabe wa woli. Hey, elioka angane eto nya. Hati, semojo. Mpuga obi wangi. Kwa obubi waba obi. Obubi bwa Uganda bufuse systematic kati bwa obilization omubi ono nasoma naye era ye bambi mumuleke semojo sometimes semojo osirikanga you keep quiet. Semujo mbade nkurespectinga. Ngera mpala metuka tuafuna semujo tuwamara. Nuba mbomubi mpuga is my personal friend. Tuasoma fwene masa cases. Really? You are defending criminality? Because of friendship? Kat opposition ya mekwani. Naba Uruganda, naba ko.